Ate yo banki ya Centenary eyongedde obwasseruganda ne Sealstream Club bwe gitise ettu lya bukaddabiri zibayambeko mu tegeka empaka z'okuwuga eza Seals Invitation Gala ezigenda okutandika olw'okuna lwa ssabbiiti eno olw'ezikomekerezebwe ku Sunday. Klabu ya Seals ekubiddwa enkata ya bukaddabiri okuva mu banka ya Centenary Bank zibayambe okuteekateeka empaka za Seals Invitation Gala ez'omulundi guno. Wabadde abakwasa ensimbi zino wamu n'ebikopo ngulumi nabatte Immaculate kitunzi wa banka eno yabazizza nnyo abategesa aba Seals olw'okuteekateeka ng'empaka eziri ku mutindo gw'ensi yonna. Nabatte yeeyamye ku lwa Centenary Bank okwasizangako abategesi bano basobole okulaakulanya ebyemizannyo mu ggwanga. Okuwagira emirimu gy'abavubuka n'okuwagira ebintu byonna byonna ebiyamba okuzimba eggwanga. Mpozi mu nsi ezikuzeeko abantu bagukoze ng'omulimu era bagufuniramu ddala ensimbi. So okuyambako gavumenti tukuba omulanga nti ne kampuni endala n'abazadde b'abaana bano tukwasaganyize wamu tusobole okuyamba klabu nga Seals zino. Yete Filio Serunjoji, sentebe wa klabu eno asimye tu eribaweredwa Centenary Bank era ne yeeyama okuteekateeka empaka eziri ku mutindo gw'ensi yonna. Bwe twava ku layini eyo gye njogedde y'okuyamba okukuza omuzannyo guno tutandika empaka ez'enjawulo. Mu mwaka tulina empaka 5 kazigambe zijja kufuuka 6 mwaka ogujja. Naye 5 nga nyaze za Seals League Meets. Empaka zino zeetabamu abawuzi abasoba mu 2,000 okuva mu mawanga ag'enjawulo. Abawuzi bakuwuga obuwanvu bwa mita 2.5 era ng'empaka zaakwetabamu abawuzi okuva ku myaka 10 okukka wansi wakati w'emyaka 11 ne 12, 13 ne 14 ne 14 ne 15. Zaakutandikanga ku makya nga bakulondangako abawanguzi 6 mu buli lukontanyi n'abalala 2 olwo batunke ku fainolo. Ku Rock Kingdom TV amalindi ag'ebyemizannyo, nze Brian Katen. This is Kingdom TV.